Yeah. Bumbleclot. The light over here, so it's too much, people. Me just can't bother. There is a boss man, a wicked in a bed. Good over evil. Good over evil, darling. Celicius, power dance, sponsored by Celicius. Everything say we say me don't turn in a boss, in a wicked in a bed that we say boss up. Yo, cause the line now good, don't it, peeps? I'm gonna be clean the camera. So what are going with the camera, them peeps? I'm gonna be clean the Bumbleclot camera. So what we are gonna do? We have to take out this. I'm gonna be clean the Bumbleclot camera. As against the car caveira can okay? The screen protect. Hano. Yakazake da. Eningi kiriningi ko bwenti. Ha! Sefa. Laba sukurini. Take a look at the Bumbleclot screen, yeah. No. So se nezi jako kanwa. Ate na yekera kajja ko dako. Ndi musajja muvuzi wali moloke simu yegwa buli ddakiika. So venda jifuni rangi sabika sarika. Me don't let nothing go on happen to the Bumbleclot phone ya no. So nja kujizaako. Don't it? Yeah. Yes, man, are we there? See where we are, we're in our alien. And that one to be to go I right now. A vacation and me leave, a vacation and me inner. Tell him cola. Weekly hearing about the I right. Because in South, I go for Manga Queen that in your Geraco Edda. Temoni can get up a maga or call it. When the West City Kitty. We were camera call and get chegalo. If the camera boss, when the camera boss, you got fatia ma camera no, you camera back where just give me a signal and say, yo, everything flip flap. Kakatika so keno chibaita obabu za komina ba cowboy never dem we never be like mukutu pen. Over funny man, yeah, what do I know? Kati mwana bagala nyabe filiza kadega manja Lucifer. We love him chance. Anyway. Bidi windi nyeru gena baso mugwanga. All of the just bloggers my association is over as a good deal. Baganda bangi njala chekola abantu njala chekolo muna Uganda muve njala fuse njala buli muntu kati anonya akakundika kuba musendeza omiwo musoro musanya abasimanya abafilime banonyeza akakundika abwe abayimbi bagala kuba sente simanyi mu government abasimanya ba promoter ba kuba sente. These are billions of people. I mean money government zezeba wangu ba promoter bani. But anyway, katwawe ebintu byennazenda abantu bagambe ndyoge musobola kubyogera konze ndaza. Ekisoka. Let this video be clear ku buli kintu ku buli muntu enda gwekwata kubonyiga nyega. Ekisoka 1. Wote baita bloggers simanya association in Uganda. Eyo sigirina kukakwate kuba. Etegeza Uganda Bloggers Association. Uganda abali wansi ku ground. Nziramu ba bloggers abali wansi ku ground. We the likes of Kakensa.
balumbuya babeere no mu diaspora bapenge ba enimezaya ebyo tebitukwatako kuba sibi tuli Uganda nziramu Bloggers Association yabo bokka aba NRM era ng'emu abalabye abali ku ground ekisooka kino wammanga mpayo blogger ng'ali wansi ku Uganda awo nga muwakanyi bablogger bonna basigalira kubeera ba NRM abali ku ground akakakukundi ke mwalabye isima abaani baagala musimanyi kubalonda ebyo byabwe bonga abablogger abakajja abayagala okulya twakiyigiramu nga tetwagala ssente ekintu kikubedde emyaka 10 tetwagala ssente tetwagala mukundi kundi obo mugende wasale mugende mubbeyo ssente mutekemu amanya gaffe nze system gwe zane muteeka mu bigundi byammwe ebyo munamwe muteri anfuga o Uganda wala mmanyi nti waliwo abo blogger bano abagala okubeera eva babeera beereeri babeera tebamanyi mugende eyo mugende mwefuge nze siri mu kakundi ako kagenza kali mu kakundi ako balumbe tebali mu kakundi ako Uganda kitegeeza mu abali ku ground gerayo mwatudde ababundabunda abanoonya ekyokulya twava mu levu y'okunoonya ekyokulya so mwe mugende wasale babawe ssente fete tulimu tetulimu nziramu zeteri blogger nfuga era isima mwagaliza mikisa n'isima yigo mundo yano yakasuka emikono bagenda kwefuga nga abakajja mu kintu kino abali e Uganda eyo. I feel so sorry for Ashibaka Kato. I just don't know why this younger man yet amira mu kategoria abo bavubuka bano bavubuka banoonya ssente nesibe onya Ashibaka Kato mwana walingira nnyo ebintu ebyo okubeera mu abasajja abo simanyi bakuletadde mu bintu simanyi biki man nze sibirimu ebyo ebintu kati nziramu ngamba ate ekisooka bachali si babbuloga isima si buloga isima talina website isi buloga esi banyi waki yeyita buloga isima si influencer abo nabwe muli abavubuka beeramu baffe babbuloga bakoze ekigambo ekikyamu none of them is a blogger there buloga gwe tulina mu Uganda ozasigala kubeera kakensa sonyo no matiti kuba blog olina okubeera ng'okwata ekintu n'okyogerako oyinza okubloginga gwe ku mmere ku design oba kugambe ku mamotoka ofuna ekintu kyospecializingamu n'oba ng'okyogerako oba ng'okiwaako eba kyosiibaku ne mmwe muli matanka bano bavubuka si babloga ate si ba influencer wabula bali awo ne byactivism beekweka mbwekwesi si babloga tebalina muntu alina website nziramu abo si babloga tebabalya ssente anyway boba befuga neze cyane ateka kize muntu bayizo okunfuga zijja kukola yange ne kakensa ne yabo yawundye oba lubu yabagifuga nenge yaffe yabo diaspora esinga amaanyi ubeyo blogger association ya NRM tewali blogger buwaga waliwo omuntu akola bu video nga kuma Museveni nga limu association yaba abana nye bagala okukola bunda ba NRM era banoonya kubba ssale temuteeka erinnya lyange mu bintu by'ekisiru temukwesa mwami kakensa mugenda balaba temunoonya nammwe gundi mugende wasale mu besente do not use our names nga mugende wasali musale tetubirimu kati ntandise wabadde weereza okubeera nga njogera ku vidiyo ntandisewa Bobi Wine wale kifaananyi kyafulumye n'essale kamiyoni mwagenza okubba ssente wasali musale yabasenzo bakati mwe mumanyi Bobi Wine alina statement gye yakoze temwagitegedde Bobi Wine yagambye kyannaku nnyo nti waliwo abasajja abayonona industry eno ate abayimbi abandi baddenga ekyokulabirako bebagenze benye batandise okufukamira Chameleone, let me talk to you now gwegwengero sooka naawe ne Bobi Wine yakumubuulira wanda bit financial necessary so I know wagwano sagala muntu kungamba ojja kunyiga I know wagwano it is really a pity kyokola banange buno bloggers association soya kubira museka sabonda ba bintu ba bakajja babindeka mu banswala tewalira tekiribeera omuntu nga namusooka mu business kunteeka mu kintu tekiriigweyo igo yange tenasigaza nsigala okulaga nti nno tonsobola right ago wenda ba Diamond Pswanyi production simanyi Diamond aguze private jet I feel sorry for my brother Chameleone brother twabeera ngaawe edda muganda wange nga Chameleone yakuba ng'oli yaddala nga mantu walina star Chameleone mani wali star nnyo nakati nkibanya okyali star ne tomanyi value yo brother lezi kati kwenkubulye muganda wange Chameleone wakuba ku awo nasibe basimanyi ba Mr. Nice simanyi ba Juma simanyi sei simanyi bikoze bitaba bayi be simanyi ba kikula chwabo nga bakutya Chameleone njukire ebiseera nga nkyali mugagga naliko ewuwo
Mr. Nice yakyala yasula seguku waliwo next radio nga ne bwe bwine jibula Mr. Nice nabagamba zine motoka muzigula mu music nabagamba Tanzania waffe kizibu olina okubanga obutoba nnyo okulivinga buno obulamu wakanga Mr. Nice mwana ngazeewo Kamili ba professor je bakutyanga ngo jala sita Kamili gwe musajja gwe tulina kino ze nkyogera ne musajja wa Kagame I'll always be Kagamelian but nobody Uganda wagenda kuba ndogo Kamili jakubye nobody really can Kamili are bad but it's also such a pity man wone wengamba nika industry ke Uganda zwachisika wachiti basta bwendabo musajja ga Kamili ngatanyi kuvuka amirira akajya mwana antia nze chovula banzo sente zijja kompita ko mu bloggers sisobola kububeera sema yechi vyangire na kijja banfuga bachi Diamond asiba ne basinga opo mukatonda mugulu Kamili Diamond yagula private jet Kamili you own nothing brother East Africa's favorite bro Watching Bobby Wine the white anga DJ who's presidential material is a BBC international material man ngali omuita na DJ wajanga no byogere chi watu ngamuita na DJ mmoja bona look at where you are right now Lwachi Kamili buli kimu kyonna gufuse lwachi man gotunulabe lwachi mwana Bobby mwamuyitanga DJ nera bajali mwana lasita gwe kimu kikuyiseeko olaba naye ng'ate wasooka okuba omubi Kamili Bobby adda mu kisenge ne bebe kulu bamanyi tebakusobola mu muziki ne lasita wagaana okwembulandinga ng'omubi zikikyannuma mwana Lasta sibitegira lwaki bulabika ku pick up ng'osobola Brian White sente lasta man nze lasta sakutegeera bintu byokola n'omuziki gw'oli kasajja kabi ne mwana Kamili wakisalimu salaba fula bamatako lwaki salimu sala kufula matako lasta kadde mwazima Kamili ng'otaze kunoonya milioni 3 oba 5 osobola kuzifuna olunaku nga nase kuba busheno mu diaspora ku nnyimba z'enkadde tosobola kubanga olunaku osobola oyingiza milioni tugambe 10 Kamili kuchitone cholina osobola okuba ne sente mu bize batako Kamili tebasobola kumma show Kamili nakati so atwa otatambula kuba tuwa ng'okuba nyimba zo za Kamili otatisobola kikola naye abasajja bakukuba bakomalawo Kamili wakwataga ne Balam is a problem Balam kanikia osamwa muzikali look what he did to Ashibaga Kato Balam can kill anyone who's a career. Look what he did to Ashibaga Kato. Balam yasoka na kubuzabuza na sana kugule miaka 10. How can someone buy you for 10 years mungo mukolera contract? Mwana obero ofisa sirevu wa muntu. Balam alina contract nga Kamili talina kuyimba wantu wonna kujja konga amukkiriza yamukwata bemisango. Kamili asobola okukola ebintu nagamba agenda kukola kashow bafunemu kaseeta jamugamba agenda kujoso yakalamaji ba DPC bonna Balamu yabakolangako eyo keesi okuzikira kesi yakalamaji yayonoona nnyo Kamili olw'ensonga buli Kamili kyagezaako okukola okwesitula bagimujjukiza bino ebintu biri bwe bakaabushenga gye byatandikira dda mujjukira ka vidiyo ka Kamili yoni kali akaabukedde ng'omwana yali ku mukyala babooca kakalamaji eyo vidiyo ne bukedde yagijjayo. This is how market shows you the community yalina kubeera property ya state bakozesa nkozesa mulonya mugende mulonya ku YouTube nja kuva ku internet akomyoka video yaka omwana bukedde yakwata omwana ngamba nabyo Kamili ne banne ne babiwaka amafuta eyo kilipu bukedde ya silence nga byali ne kabushenga tosobola kuddamu ku Jeff na wonna Kamili n'atandika okubeera product ya state okuleka ng'ogwo omusango Kamili oba avudde mu ggwanga oba akoze eki kaliya baagiyonoona kaliya ya Kamili baagiyonoonera ddala ku mada case era yo omusajja akimanyi nti wagezaako okwogera ekigambo kyonna ajja kubeera mu nkomera ajja kgenda mu kkomera Balamu yamukwata emyaka
kumi kamili zikabala muzisirevu nsobize bakulanga bakyali bavubuka naye Kamiliyoni alina osituka n'agamba kino tekisoboka mwana Kamiliyoni yalibadde mukammanshirike ate kye yasinga okukola ndi n'akajja akaagula ennyumba mu Amerika ne mwana eno gavumenti emanyiira bannaye bamwawukanya ne famire ye ne famire Dagera awe tuli Bobi Wine ebifaananyi ebiyimuka oba bitandise okugamba mbu yalina essali Bobi Wine yali mudongo ebiseera ebyo ng'asinkana bonna oyo muhoozi yabirako kawo najja ng'ayagala kulaba obulabe ku Bobi Wine abe beekubisanga ebifaananyi Bobi Wine yabeereranga ow'amaanyi ebiseera ebyo ng'akuba muzeeyi mu tyeni bani abasaliye bafunira chance okwekubya obwo bufaananyi ate bamusanga mu ndongo Bobi Wine nagenda okuwasaba mbu agenze kusabiriza tewali Bobi Wine yali asabiriza let me tell you about Bobi Wine someone tell Bebe Cool waliwo olunaku lwenzijukira baaleetera Bebe Cool sente nali nkyali Uganda sente ezo zaali zikola amakulu by then ng'omuntu yenna asobola zikolera Bebe Cool oyo yagoba sente agamba zitwalire Bobi Wine omukazi n'avuga emmotoka n'ava ekiwaatule n'agenda twewuunya okulaba Bobi Wine ng'akoze ku the same show manager Bebe Cool n'abuuza omukazi Bobi Wine wamuwadde sente mukakalimu n'agamba yazikiriza bajja Kamili ne Bebe Cool bajjanga bagoba obulimu obumuzi ne bonka nabo nga bagoba obulimu obumu naye nga manyi Bobi kyakola nga Bobi centers sikanagamba zipe ja kuyitawo naye nga gamba nja kuyimba ennyimba nnya okkiriza nti za appearance yange ate simpanja kujja nzije ngujja kujjuza naye nja kuyimba ennyimba nsamu sente nzitwala bano bajjanga tweyitanga babbiigi Kamiliyoni doctor ebintu ebyo byabavuwaza nnyo ate omuntu omwavu omulabirawo omuntu anabeera omwavu omulabirawo nze ne bennagamba nga beefumbafumba musimanyi basiiga langi musimanyi basiizi balangi baava wala naye nga oba osiiga langi gavumenti neekumma n'ekizimbe nga beekwagala nnyo are you that dense wasomera kusiiga langi musimanyi obadde osiiga Bulaaya langi naye nga Bulaaya obadde osiiga walangi kale tugenze Uganda isima agambye asiiga langi ate kati terina kintu talizamu wa kizimbe wandi kubiti lubadde okubira akadingidi abasajja abo n'obulwayo gw'ogamba bunaakusiiga erangi waliwo ogenda kufooliyala nga kyosigadde ngwe nakudde ate ku kiri kyewatandikako ekyokuzimba mu association mu mugyeyo ssente mubbe ngeza nembala bataddemu erinnya lyange mugenzi wa ssale beetase okubeera nga bayokyesa abantu omusajja bafukamirira omusajja tugeza temuntekamu erinnya lyange era okufuga bali ku ground yo buyinza okufuga eyazze ejjo nga naawe nga oli pulezidenti wa oliba ssebo tosobolirako ddala abayimbi basabiriza ne babeera buli ate nga nze nabagamba ekintu kimu ne mbagamba mmwe musinga okutya obuyimbi omuyimbi musange mukuba akatayimbwa taggasa sanga omuyimbi mukuba akatayimbwa taggasa kuba bano abasajja baswaziza ne famire nti bo boogera practically bavaayo nayogera nti noto oba bakazi babano abayimbi mwana baliriddagwa kirungi Daniela ali eyo Bulaaya yali bibi naye saalibadde na musajja ng'akola ebyo mwafukamirira ssente ng'olina erinnya Kamiliyoni okyali sitane eraba eyo keesi tosobola kugiwona baddayamawoni baliri baweevinga zifulaaga abo kadamani kajjako kumwanji baone kwasobola okujja bagategekerawo kikiwona kanibo undi bakaita Jennifer Musisi kakola ne state bekagamba Kamiliyoni akuba takuba ne yeekubya sirabagamba sanga omuyimbi omukuba akatayimbwa mwe mubatikiza palayisi omuyimbi we Uganda walayisi musange mukuba akatayimbwa senza mweza mwiwa mso bagenze kuzija bali mugenze abasalimu sale batakaliya mama salimu sale batakaliya bata nze mbagambe nali mfano gwanyu banja kye bamukola abasajja abo my brother Brian White man I miss you bena nze mmanyi era nze mmanyi omanyi Brian nze mmanyi those people are evil ate Bebe Cool wasema ebintu birala tojja kitegeera ti gwe mwere bolinga ate kati Bebe Cool waliwo ekyo talinategeera when someone succeeds beyond magnitude tobako kyoyinza kumugamba
Someone has succeeded politically. About the presidential aspirant. Era yalondebwa. Wampulira bamuyita president elect. Yalondebwa abantu ne mubakalo. Na succeedinga mu social life okubeera omugagga financially. Na succeeding na akulaga nti ne family yonna esobola okujja ne batuulako ne bagamba nti here we are. One way to say, but no public funds. Temuli musende yamuli wa musolo, zirozo nanto yo zafan all these things. For the last man, gwaita daksikatero. Nena akumanyi vibes. Nena akulaga mbona inakakalina kasitula. Right, mo Bobi Wine ina kyakulengeza ndi alright. Oyinza okukwata oyinda gwe baganda abo bawala bwagala kutulaga. But wandibadde watisi ko mutabani mu Henry Hendricks ate omukulu ku Dax Vibes. Yani badde sazi na inamuko ku buyumbu obubiri n'ogamba kati mutabani wa. Already is an established artist. Talina kubeera ng'abeera mu makaago eba abeera akwekubya Buserofina Zuwena. Kati ageza ku ataddewo n'ekifaananyi kati gino emyaka bano kale betulina abato baffe. Mutabani wono ng'egyakuze kuba sisuubira mu Solomon yeetaaga guloofa ssaawa zino. However olina omwana omuto oyo gw'osiiba osabiriza essente eyo zijja osimanyi Alan Hendricks ate naye yandibaddewo n'akayumba. You understand? Agezako kulengeza ezo nabitegeera neffe tubiraba Bobi Wine yakuba Bebe Cool naye ng'amukubisa bikolwa. Bebe Wine is the reason why Kamili ne Bebe Cool bakyasiranye. Bobi Wine akuba mu silent. Bobi Wine kasajja kazibu. Bobi Wine n'ebintu byakko ne family ya Bobi Wine nga bibakuba. Bibakubira nno ddala. Bobi Wine ayinza okuta ennyumba n'emwanyi gwakuba alina gwalengeza nti kati gwe kale wannemu okutuuka. Even the last born in our family are sitting in the studio living down, but you're saying the president is my best friend. That makes you rich, by the way. Bobo mukulembeze. Oh, what the woman mu private jet him baku flies na banja za tula mubu mujenzeri. This man is making the money. Emotoka jayinza okuvuga nti bullet proof, which he can actually access abantu bagimuwadde bafaani be, you need to beg it. Akuba ni all levels n'owulira nga tolina wonna. That is really bad. Ng'olina omuntu bali okumbitinga naye kati Kamiliyoni yatuuka ekiseera ne kimutabukako because bamuleeta diverting ku kyaba mayor because Kamiliyoni doesn't have anything. Talina kintu kyeyetaaga munafu. No man. Bamufya musanyisa mizanyo gye bamulese mu mayor kuzanyisa awo bigezo ebiti kati bamulesa ate association ageze okulwana nako kwa association ikkiriza obagaana Kamili. Bamulazendi bamukozeseza bamuleta mu okubeera nti no meya bazi bamulese bulese abogere nga abakolera emizanyo gyabwe n'agibazanyira kati ate association aberenga ate yafuga bamukubye ekikono. That is how movement really functions. Vamu private jet da mu reality week of private jet okazanyende naye kitya kugulawo mitiri kitya. So you have no moroto inokwogera ku kintu ki advising Bobi Wine what okisobola ataka ti Bebe Cool mwana sigera kuyisamu n'amaaso naye waliwo kati ebintu ebiri evident kati kino kirala industry muganya okukiza nti yagode industry yagwa tewina senegwezo oyenda yili kufuna nga wagambya musayi waliwo artist tewaliwo artist mu Uganda alivinga bulamu buli extraordinary ku Uganda wa wansi yamukola mwete mulina musayi gwa mbuluti ngo mulina okubeerawo eba munga mufuna sente mu gavumenti ya Senegal bani tekiribeerawo era tekikirizibwa okubeera mu abakasa kugondoka abannayuganda abasukulumye kuba naabwe nti bo mu kaseera ka covid nga kano bafuna ensako everi gavumenti naye nga tona mugula omuntu wa wansiko wolovide gyemwalabe y'omulema nga bamugoba omusajja yakaba amaziga ng'agamba alina omukazi abo abantu bwe temubatunuulira nga mwemutuuza okuwanika mukutta ebipale musiba ejjini mulidde amaliro gye mugenzemu n'ebimu byammwe ebiwunya mugenzi wasale kusaabasezaami wa musolo temusobola kutunulirako ku bantu bano abazze bakale bagoba mukale omukazi gwe bakubalule bamutta nga batunda miyendo olw'omulema gonna bya rescue nga nosimanyi bamakakamyakaaba baliyo yeekulaku temutuuza ku bantu ngaabo kati omubasitaba mwe mulina ki ebintu bingi nnyo beetuumye ebyo naye tebabisobola abantu beefuula basita mbabuulya n'abantu beefuula basita n'abantu mwe beefuulira basita talina naka insurance talina insurance nti oba bwefiira wano kibeera kita talina yadde ka insurance bwe muyita basita
badda ku mukene kati bwali muyita basita tebasevinga tulaba muyimbi n'omute mmotoka n'amafuta bazimuwoze Zimbabwe baganda bange bayimbi mutira bwe ate abasajja kibi ababbanyi bali mu kumagezi era omutole tole bandi omukulu wa bandi ali omwo omuyimbi wa music wa bandi yafuuko yabayo ng'ekisinani oba ekitole tole yali Ronald Mayinja yali asobola okuba akawululu keiwaabwe gye bava eggumba yali agenda kukawangula Kamili musajja mutole tole uyagenda okumitinga Bobi Wine yamugamba Kamili era meya biveeko bakuzanyisa firimu naye nsobola okukubalira n'ofuuka MP Kamili yasobola kutawangula mu MP kubendo ngeri asobola Kamili bamugamba ali osobola okufuuka member of parliament yakitegeera Tunuulira buli muntu ali mu kifo kya Bobi Wine abadde mu NUP sisobola syagera kuba MP bwatereera dda bali mu buseereza bali abaliye Tuda wali agezere taba sagirinya gwe Kamili tola ebintu ebyo batego bakubeeraawo wandibadde w'amaanyi kuba omusajja akuyita bwe yakumbira kadi mwayogera era be yagamba wabiwulira n'akuwa art naye agamba ku kya meeyo osobola okuwangula tewawuliriza gwe twalira mu gurupu muteeke ya bebekulu talinaawo kawaanyi konna talinaawo embeke y'akawaanyi Mizoyo musajja wange temumusinge mamusinge bebekulu haina ndino kawaanyi tewali suubi bebekulu bulambwe bugenda kutambula butamujja kubulaba nga ne wabula akasenya akatimba ku social media yakuje kumbaga eyimbaga ezuna tejja kubaayo nzoli omusajja mumanyi temumusinga mumanyi n'emyaka 10 n'omusobyo ayita mukwano teri mbaga yaziwera neziwe natuka nabikiriza ebyo nati wali mbaga nize bakola ze baliya as long as you can afford the lifestyle makeup obikikulinya kunyo that is the lifestyle they are awe bali wonye ebyo kusubira mu bebe kulu kola tebiriyo gomwangize soka webuza genda mufuna kumembaga maze mukunkumula mbana embukundi zona ziyise mukubuku tebiriyo Kamili wote ka life ya bebe kulu bwakubeera o president bwato bwaliba Life yi tewali wo kigenda maaso mu byeto we wali era ensonga kyegwanika lizibidde emyaka 2 nga mulimu emmamba mulimu emisota Crocodile Dundee tutwajiranga Crocodile Dundee nagala tugoba mu camp Jemoko kumusajja bamuyita Denzo kujita Crocodile Dundee ningire bisere kijali kibula mu Justin mazigo kango samugonye sobola okuzaliramu obwana buna n'emyaka aga gwe mpale project Bobi Wine akutteko wano Justin yetwalira emyaka 4 Ujizi. Ninga amanya gabaddewo ninga kuba mukubi just awo kaziki ne muzinywa bia. Nga tiri zitambula cha Kamili yawego Kamili ekirala teka bichi yategera nti. Kamili yesera na nnyo mwana. Kamili ono bonna abasajja bamukose abalwalira ku fame nga praso yayogera. Kamili yatuuka isira ntosona mugiraganya namu. Kamili yati nadda bibifu yabano joli bimukwatako. Kamili alenga okubeera. Kamili yegene mu bibifu ebitabe mwana. Kamili yegene mu bibifu ebitamukwatako. Kamili alenga okubeeraawo ng'abeera bubeezaawo n'ayigayiga obuze obukoona abantu simanye eŋŋumi. Kamili nga yeekolaakola ebintu. Kamili alenga okubeera nga Kamili n'ayonoonekera ddala. Kamili n'ayonoonekera ddala. Kulaba bulabi bano onaakuze kino ate Kamili obuzibu bwe Kamili agala nnyo okulaba onaakuze kino nga nange nkyo. Publicly yava n'agamba ekyamusanyusa ng'aguze escalade. Kyamuguze escalade. Bobi Wine agulamu ku escalade which is okay. It's good to be inspired. Naye alimu kino nayingidde ebyobufuzi kankole kino. Ekyo kale singa ate watambulira mu layini ya Bobi Wine awo singa ali osobola okukungula naye ate watambulira mu layini y'omulema olinga akusuubiza munno mazi Bobi Wine bebekulu bwakusuubiza teri kituufu kigenda kuvaayo. Golema okumanya sayidi entu Bobi yalina ekituufu okuva edda bebe kiki kyali kirala nga kifu. Zimba buwulire kya bebekulu kuva dda kyali nga kifu. Chalinga kifu. Mujja kuddaawo. Mudde mwebo. Tobanze nabagamba. Tunuulira life ya Bobi Wine. Ennaku ze weetuuse. Kati zoona amawulire webadde simanya ava mu America. Mmanyize siyagala kwogera ku bintu ebimu bya politics. Ebintu bya politics mbira babulana. Yabadde ava mu America bawanika Bobi Wine akomye. Amawulire gakuba gonna nti Bobi Wine akomye mu ggwanga. Obunkenke. Bakasegamba mbu obunkenke.
So omuntu atuuka n'okubeerawo nga waakoma abamutiisa eggwanga nti akomyewo naye nga balina okumekinga kyo balina nga bakifreezinga ng'otegeere nti akomyewo nemwe musiiba eyo kamwokya musiiba eyo simanyi kiwaatule musiiba mulungu teri agenda kumanya gye mukubidde nakulaba ebyo bakuba eggulu kamiyoni wandibadde ebintu by'okubeera mu ggulu eyo nga mukuba osimanyi obuzikiziki ebyekifakafaka ebyekiyaayi gwe mpaayo owuseera osanga bwebwaini ng'akuba bupeera bw'ekisirusiru omuto nninnyira mbu ali mu kukuba bupeera just kyagana buga temumanyi gye muliko Kamili mwana nze nkwagala nnyo rasita Kamili teri akosamola nze mu muziki mmanyi mu basatu gw'obasinga ate gw'obadde omuganzi okimanyi wasooka okubeera omuganzi mu Bwakabaka wasooka okubeera omuganzi ku sayidi ya gavumenti Kamili gw'osinga obuganzi ate nkoka sarasita okyasobola okukikola okyasobola okukikola nenze rasita nze nkimanyi ensi nze nkimanyi ensi yonna ekimanyi kakeesi ako mwana kakeesi kakalamagi ako kakulimu akakeesi kakalamaji era tekyova olaba bannange nze siso nebe nebatangiddewo mu video naye mbagamba nze kati wempulira ebintu ebimu nze sifugwa siwa igu okimanyi ne bw'otuula oli tosobola kiziri totaleleemu ate nkukakasa mwenna abali abagala okukozesa amanya gafe okubba ssale temujja gakozesa temujja baleka kenza nkubidde simu ngambe tabirimu ebintu byammwe munonye bemufuga mugende nembadde mugenda nga mubba ssente temuteeka mu manya gammwe byasosiyete tetuwate wali kabondo kafuga buloga yenna mudayasi kulete kajja kubeerayo abe Uganda mwetwale nga bemuli mugende mu besenize omusomo mugenzi wa ali kati association n'abatemi b'ebbizi bagenda kufuna association yayo bagende You understand? Paraso kati yakwatiridde family kote munna muka kawanyi kaliwo. Kamili be just nti Kamili nti Tyson ne kati Paraso yabadde akwatiridde family wiso kyayika mu kubantu kati legend alina mu frustrations okufirwa munne. You understand? Wizo tusura wizo always be legend sina kye mubanja naye kati Paraso yabadde nga alina ekitambulaawo. Yabafuna kati Paraso ni touch line. Nenga tene taina byayimba bya mpuna malungu yasa akubisa kie maramu tosola gamba nsi malamu tosola kudumira mwantu kumalamu era soma tubisere bamalamu no bantu ina kyo bagamba wakati bagamba kye kirala I told you limba luze mu community zagamba muntu malamu bakongere ndala twali mu lukambo kyayira kyo gamba abantu ujja kujoininga bandi wabo ne yamukuru mugende musabirize wa ukiri you can't tell people bamalemba malemu ki Ticho bagamba chimali wamwe nyimbe zijaga za kugwa na bagamba ugambe sinti maramu babongere ndala mu covid bagenda zijja sete zigulebya I told you this era chivula bakabondo kamwe tosobola there mama lemuchi anageno bagulire bakongere ndala ngo geno bogwa bagamba okongere ndate ngosala mulete ebintu byemusobola okusustaininga abantu bagambe malemu gosobola bawa leto sobola bawa leba kutte kusabiriza oliba kyakola amakulu naye kusanga ng'olukuba nkukuba ebinnya ebyo muba mu famire yange abasabiriza bagenda ejjaso okunoonya muzenyi ate mwekamu ebintu bya ssente bizibu nnyo abantu abasinza okufuna essente bantu abataasoma bajjo beegezoza bagenda bakuba gavumenti ssente abo babitex ababajjo bo bayanguwa ndozera mulaba temusobolerako ddati abo bayimbi tebaasoma kuba tuwetaaga bavubuka siyangu kivulungi bajjo yakiteddemu sene yeyita promota naye abasajja babitex bayanguwa bagenda bakuba visenge sempi gyabo bakuba omutendembi gw'essente naye bano beebase eza buloga teyajja zikuba ekyo mbagata kuba mu abali gwabwe temulina maanyi malamu bebi ani agenda okumalamu ogenda sente zimwongere endala nga nawe ogenda zisabiriza nemmanyo nawe ojja kukuba era nakulabye nabakututte Paraso mulimu kukuba ebintu bya kiyaye muli okumayiminga and I want you to gamba tekiggu izo layini z'okuba ezo look at Shiba Kalungi where is she today where is Shiba Kalungi today ebi byakuba oluyimba olunengamba awedde kulumba gwesimu gundi wa umma president wa umma yayimba simanyi muno simanyi olina ekikugu yagamba simanyi mbu olina anolimba lwe yayimba awo mbu simanyi mukamwa olakimba kyayimba mbu olina simanyi ekikulukuto mukamwa oba olina simanyi yalinga akuba sindi naye yakiyogera mu ngeri ya
Zino zona zi baby, my baby yo, my baby, what? My baby yo, my baby, what? Nothing at all. Hey, midday, the sin on your song. I'll just come and blah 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 and I'll vanish. People still will watch. Yeah, man. When you go to yes, but we, Yagina now back a scene. I go and motivate you to come. So you watch my moina. Only by you, Jewelry, but we got to business. Ah, why did she master on Mukama? Moineti master on Mukama. Nabaga, Mona, I think Jeff what you were like again, Kusula. Jeff what you were like at Yachimania, you told so that I got a blue limb, but what a great master on Mukama. Ningamba, I got it was after the Kumiza. The only Ugandan female artist Uganda very blessed you winning one. Never you look beyond someone who's a character to sing a talent. Mwesige kumbera zimba nwe njaga anwachi winning one will live a walk baluba rubi. Oyo fire baby chikazi chikuba never watch me what mwesige kupisa zacho msimanyi chisitama chikolachi fire baby akuba. Nesimanyi what you go seek beyond someone who's a character. Musanye wemisi oyesele kuzibita chichicha singo kole chiyala wacho chogera ko fire baby chikazi chiri no gulobozo chikubecho chiwini nwanje zecheta gabe I've never seen winning nwanje muno ye pipinga musonyi bwa bere simanyi muno abere on point abera ivaba unye vuye njaga abera unye omukebe na mulimawa ibera za tuyana tasarabi enkwawa ameze nebire byayefiye mulasi na yenze njagala bwagazi kana tayacho fire baby chikuba. Yeah. Well, are you people Ugandans doing opposite? We have so many times about the Magala appreciate. Well, you won't because you believe about it. I'm just money Zeni Brown or your Zeni Brown. Yeah, Kuba. Then we mama fisa fisa. Watch it, mama fisa. Zeni Brown, tell him promoter, we must say, Quavi Digi. Toso la kulaba wafu, this is Zeni Brown. Customer who come on up with Christopher Smith, Christy Robert, and Roja, so we see this Stewart and Roja, John Zeni Brown, doesn't music the more they kira omuzanyi kalimu kibako be energy okayina no musajja wa Zeri Brown talabika wa tusula daba wafukisa oyo ne mumusula ne chimanya ndote musobola kubanga okubera omwala okuyigira mu section ya music alina okubanga azanyibwamu abo ne ba spice bakwate ndibwa ne bakuba abaganja obikola kalanga egule character gani n'abagule tosobola kulaba wafukisiza n'abagule ndobozi lya yesiga. You how many times will is okuja kulimba n'abagule on your radio station. Era na utwabena mazanyi maka ku radio wanga ku captain abategera music. N'abagule so kwaba wafukisa. Endobozi yali manyi lyamaanyi. Palinga wano walibya yaziminya abo babonye. There is something wrong with the music industry in Uganda. They bandija abakulize bagandi Zeni Brown mwe amusula. The only Ugandan female artist going on to the because Chilina also of Ugandan is Spice. That you really want to fire baby. Never you look beyond someone is a character or your muzi or your. Let me tell you about something. I remember I'm paying in Pemula. Once of our Mutabada Mulanga, when Maka Kumi, Abada Kumi, you never done Mala internet. Get some time with the Mutuchaku Sinza. You don't lose anything, man. You winning one, you move take a move closer to what my chair. My child with that, because you. And I love the fact that Father, let I know I'm going to supporting a man. There was a ton of misanthrope by Jay, who can be winning one sitting up with Sibonadi, Koda, who got winning one you Sanga, when you mock a great Jagamo, Unima, I know now and see how you mock up one last. Najem chipalita music yo mukazi chetu so chitumu consuming gakochigala mumpayo libaro winning one utanyuma akadija a couple of burger songs shiba za ko bene sini ateze nyuma ne spice dana nga just rubbish bwe tuna mo playlist ya winning one bwe chimu chibi bwe viba lwako ba winning one lwako mpayo libaro winning one utanyuma akanteli ya burger songs onoza bakubiba no bonna abalezi badeze ekisiru nga just muzibuliza buliza ya kubanti no jefu chiwa teka muse. We are at the times when Shiba Kalungi sazi nukati nabana yadda mu mugongo kuba jefu chiwa abadda mukola bibiri. Managing ate wamu. Jesus, because I don't want to spoil the video. Nengera watch manya mubojjerera mubojjerera because I take it nja akaddi. But so no gama budo sai munachembe because I tayina bana. Amusudeo ate wait for the house.
n'ennyumba tewasinga omuyimbi Uganda n'owabadde ate nno kambabulire enjaga eno gye muwaliriza eno gye musije Bobi Wine mugyanywedde okutuuka president kubanga awakankanya omulala alimu etteeka eryo agenda bw'aba yeegeziwezza luze King Saha did have the time agenda okusabiriza Salimu Sali ye kimanyi nti bano abasajja balina sente zaabwe n'agamba kanzine muwala waabwe King Saha ekyakwera okukola kukwata muwala wa Salimu muzina mmatako oba njono na njono nze njikoze munansonyiwa nammwe era tabapeeyi nga siisizaamu bino nammwe kasigale ku oligino yange oba vidiyo efeefe amuzina mmatako genda oluloba ennyumba sajja King Saha gyagize King Saha ye muyimbi gwotagenda kusanga ayambadde ka t-shirt akasukka ebibiri mpaayo engatto King Saha gyewali omulaba ayambadde ng'esusa omutwalo give me one bag show oba olugoye lwa King Saha lwomulabeko nga lususa omutwalo King Saha zina mu meeting kwa King Saha musajja gwosaya ng'enjala zijjuddemu binega bulaka ayina enjala zinga za muwagotwa King Saha ngulaba mozero byabiranga n'ebyalanga bya yero nga taaba yabikuba kubadanga mozero tasobola kwakola bwaki mu screen ngirwa biranga gayisemu galimo obuchafu tasobola kukipinga njala bwe sisobola bali wa King Saha mpayo mimba ina zino njala bwe kabira kambi fabe tedi muyimba ina zino njala kujika Bobi Wine ale Bobi Wine ina zino njala wansonga nti asiba asayiringa contact zigenda okugusa eggwanga yensonga chai n'enjala ngeza pe temulika sasiro King Saha alina enjala muno monna mujjudde obukyamu muno monna mujjudde amazi naye King Saha alina amagezi agenda akoppa Bobi Wine King Saha mbuyaga bwe yenywesa azimbye empire sebo mulimi alunda obubizi alunda omuyai n'enkofu King Saha alina amagezi ye agamba musijja kusi manyi obugagga oluusi na bwongo nziramu obugagga oluusi bwongo nnyo obugagga oluusi bwongo waliwo omuntu ajja gwabamuze jaggenda ewa Sale musale Saala musale Sebe niwaliyo n'agamba nti Sale ono alina kiwala kyodde kibibibi bwe kizaalamu omwana nsobola okusigenda mu ssente King Saha bwatyo yayingira mu ssente tujja kumulabamu ebiraba mumuyita yasirika naye ennyumba abayita yamugenda nabwe ennyumba gyasitudde King Saha oyo ye yasevinga omusajja omulala bu David Lutalo bumanyi ssente David Lutalo kumumanyira kusomanya ntero bikizibayi mulangire mugamba Lutalo tonnatuuka ng'okumumanyira David Lutalo bamanyi kye bayita ssente real money King Saha abasajja benkugamba ennaku zino bamanyi balabye ensonga bamirize bakozi bo bagezi King Saha yajja wano mu show naye nga mutunula mu matunge nonna mulimu n'engano yakwata muno tasobola kunyankunya zetuunya tasobola kujja ne ka perfume ka Creed nake tasobola kunyanze bwemponya namutunulanga mu matunga muli engano maganjo ng'akutte muli naye nga wakuma ekiti bwesokola gundi endabe nga temu amaze osokola muno bwazinga ekiti ngamba hawula zawelawuya naye era oba omanya nti omwagudde kusitawo essire nze Uganda teri personality wa kamera nkanga ensonga kinasooka bafiisa okukola erinnya tosobola kunkanga ng'olisira ate nadanga life yakibuyabuya ononye kasente kali tosobola kunge bashiba bali badde banabira kawala ke bayita akaberanga mu Swans wala ke bayita nkairene itali bakawujjawujjangaawo mu Swans zaawo nga bakazina mu ttako mu matu gonna nga bakazina azana naye keebuusa lumu ne kasigala mu America nzina bayirine itali yajja ku show Jibu Katende yamuleta Jibu Katende yaleta irine itali wanajja yimba wano nga talina yadde empunya nze ndi musajja mwana ayagala nnyo empunya nze ndi musajja wa mpunya sifa kuyambadde bya mmekano ino owunyootya nze nalaba Irene Ntale wano nga mbasibiye mwana ngamba nti tuli ku kikino bannaye ng'akakazi bannaye kateka twalina abakazi edda abasooka mu dansolo nga balina okubeera nga balabika nga bbera mu musana talina makeup tojja kuba yali mu ddangala mulaga mafini bamagira natunulya Irene Ntale nenjitaayo wane ngamba
nga bannaye kaakuba Irene taliyamala kudda mu America pikinga yamala kudda mugundi kupikinga Desire zidaze mu America byonna osobola okubikola ebyo byonna byonna ne weepanka mbwe ekitone balwase ne bakuwuja baminisita bantu olina okufundikira ogeze mu America music yafadda teryamugjeemo tutuse n'okuba tutuse kwekisa ekyokuba terimu amanyi mwana wa Juliana mwafana. That is how a superstar can get fed up of the society gyaweereza ebimu nabyesigeza nadda mu bulamu bwe nga tagala na bunsi nga kumanya mwana we nga yakuwa enzikati we yatuuka weewo tewewunya muyibi kusabiriza n'ebimusabisa ne muli birabanga mwana mu feesi muligirira Serene Dion wa yakowa bukowisi tata abana temuli mumanya temusobola. That is how the industry is. But that is also an icon. Gomani badde bako ne mugamba nti all right ABCD mwana yuno ngola babana babandi Kim Kardashian atimba omwana ndaba ne Facebook nti omwana we musimanyi Beyonce atimba omwana bamayita Blue ne bagomedera nti Blue nayo ina Facebook account ina following ya manja ko bachi stalking ensi bweta tosobola kubira bawana Mulidia Yazimini olinze mwana wa Lidia Yazimini byakudda abibaddamu kati industry ya Fanta ina kubeera nga akomba waikibenda mu mwogero kaka tekisoboka kutambula yezi ya Yazimini mulizo mwana anazala di tekisoboka abantu bacha wadda n'ensi yawe abakazi muli abantu bamula Irene Namubiru labe ebintu bali omukazi bamukuuliwa ne balwanira akabanja ebbanga Irene Namubiru yali ayimbidde bani badde basobola okudda mu family ntino beeku balwanira akayundi ka ikawe just no ika bubiri but when aba legend abengeje how life is disorganized both on the female and the male artist bonna side infune Irene Namubiru bamulaga nga muntu wala n'empummo bamukubye jjajjawe no senga we agenda omukuba ensi bwekyo bwetuusi naye ngo wazinako ku mukazi za prime minister Gilbert Mukenya kuzinanga mu matako n'osigala ng'okyalwanirako Janusta Irene Namubiru nze nayigu ntimu Irene Namubiru nga jona ayimba mwagalanye nga kyayimba bikine kiyimba eggono nga sebo n'obo yagala Juliana Irene Namubiru akuyimbira n'osituka bwote emisuwa gyonna ne bamuyitaga ku mikolo egira exclusive bambire I just watched the video nga takyasona kutenda kawivu kayesebe ka Brazil ndayina nampunya mumogera ku bayimbo muyimbi mulabe mukube emiggo talina kyakugamba talina mpunya namulaba muka video inakutuse enviri nsoga abantu Spice Dana ina sende zigenda mu saluni nakola enviri olusingo bitasimanyi Irene Namubiru akwata lujjolo olujjo lusene mumbwa olujjo lusisake mumbwa olujjo lusiri n'oluvumika n'aso Jesus akavire kabanga kana akafire mu bisere bye byasema akamukongola so kama koje tulaga byo tewali muyimbi tewali muyimbi zino mbabulira mu mpolize tewali muyimbi sike gwe muyinza kuti akosegendo nakanga zino kibaba tewali yo yadde zomuzero gambo yo muyimbi zoro lumigwe nero sisinkana nze pende tewali muyimbi omusajja omuyimbi yasooka okwegezibaza yali Banjo mani ku byobugagga byalina temutegeera waki musajja mugagga mugezi yatandikanga okuzimba obubu Banjo ng'azimba obuyumba mu Katonda mugulu sijja kubalimba Banjo ng'ojja n'omusaba ennyumba nti njagala kubeera mupangisa nga talinawo nnyumba nagamba ku mawenja nga kozana gye kuyingiza mbisa abombawo mumbe nga Banjo ojja mu kibangirizi nga abantu be bonna nnyumba tekuliiko mupangisa n'ogu obade kuliko nyumba nkaluwe Banjo n'omugamba naye gwe stole kimwana njala okukayumba Banjo gamba jangu ekiro kajja kubeera nga akabumbawo era oyingira kabisi we bate bazimba obugagga mugamba bba amasannyalaze olaba besereza sirimu bamukula aza talina mpunya taŋŋamba naawe nze singa mulamu okutya wa tolina mpunya toyinza kubeera kyali wano siza nakuta bamba nyoyo bagula biteje bali bakuba ekisaawo naye ine empunya
alina empunya akusemberera owulye kye bayita ettogero ajjaga mu kifuba obeewo omukazi ajjaga mu kifuba kya kalusifa n'ekyagula bitu abamu abawoya osinga okwagala okulwa empunya ssebo nga luyimbi tolina mpunya tolina ka insurance tolina status nti oyagala ofunira visa kati ze nkutye nkutiire ku kiri nkutye abantu bakusanga wali eri mu gosimbira ino ononya nzinga ngotyako tolina status ya Bulaaya tebazirina nti oyagala wulinyo ina mu kalisi ka diplomatic visa oba passport tewali taina deka insurance nti bweyekoona avulina nagwo ali wano akaaba mu gavumenti emuyambe balamu singa wawona dda balamu ivulina nagwo oli balamu is the reason waki oli awo bamama fiina is the reason waki akatabu tekasobola kukola mama fiina yakwepromotingirako ne bakuwa essente watch those things bagamba zikawoshi omuntu ayita mu period ya kawoshi yonna mumbuulira balamu evulina nagwo kati wagambye Museveni jasooka n'akwokesa n'agamba President Museveni akuyambe bakuwayo busente noddamu mandi bakusondera paka bwogenze era ziwuli eno biganye guza kyakuzigira ttake akuzigira ttake bakuteekamu information gwe nga gw'olabe gundi wabeera lumbuye yakuwana eddino gamba osobola okugenda ettaki gye baba bakujjanja betubulira information ekola kulumbuye wogera n'omuvubuka omukulu n'omwana omuwala naye wali omuvubuka omukutabeera mu ddwaliro alabika anoonya lumbuye datayino ninga balamu gundi n'ogenda ettaki gye basiiga pizza waliyo byasi kebabu ettaki waliwo operation gye bayinza okukola evilina you cannot even see that battaki basiiba nogera isino wabagamba tebalina kyebakola ebyensi tolina kyoyinza kuŋŋambayo ogenze kuteekamu katima kinini ebutuluuki wena omwana gwe wagenda naye yetabeera mu ddwaliro oyo asiibamu anoonya lumbu ewasula eno balamu ono akata ono gwamu omusaayi nabakutuuza mu bizinesi za kimafiya ono wona ddigwe eviiraragwo nze onakutuba kupejjange sikuteekako munkulangira omusaayi gukuggwala bakutuuza mu bya kimafiya lumbu yomugenda musanga wajiyo mwamuteke temusobola kumufuna akatokabira tuki bino nozimbe tolina mmera naye ne bakudukira abawala bachanizi katero bino abatwalayo emmeri terusobola kuwona kino bakuteeka mu kikyamu ate balamu banne omwana sajju balamu muzibu nnyo we munategeera nti balamu ye musajja ajasinza okubeera sitaani w'eggwanga mujjako kyense balamu kanikiriyo nambuulira ozimbidde mu ddwaliro mu butabani bwe wagenda esonyi omusonyi bwali isibanye mu ttaka emu yatambulira mu Eastern Bull anonya akazigo kalumbi tajjako kafuna eno sabasajja simanyi zebakusobola okugamba kwese kwa Luvadoni secretary obakubidde abasajja bawadde budget okabagamba kati bitwakutuma bireera biro otuuseewa bakusubira kubanga otuuseewa katagwa kuluma ne buli kimu gy'obakubira essimu mwate ettaki tosobola kuwona nitima eri bakoleyo ziggulu needi budomola buno just seputikittanga kwata kabomu kwata kadomola bikiko kwata gende iraka kakasukayo tayo 10 zo business zisabira mu nsi ezo nakola just nyama ya ngamia kebab kyo kiri mu ttaki just bakira bugezi somesa abaana baabwe nti bwokwata akadomola n'okasiba kola njino tekako amanda ga eveready osobola tulisa enkuyanja kyekiri ettaki nibakutuma omwana omutuluki tegenda kati iraka sali musema Saddam Hussein akoze bwate gendo tulise 15 bye bibeera mu ebyo nembo na Uganda ogeze funa yo sente zivewa bala masobola n'okutta omuntu we muli tegera omusajja oyo nti mu Bibuli pewe gyakwatako yonna tegguka muli kakasa kyembagamba we muli buuza waki tebuli muntu gwe bakkiza radio we yafa tewali muntu gwe bakkiza kuyingira mu ddwaliro okuleka balamu era balamu yesiba nnyo mu by'okuziika abimalirize mulimanya balamu yani you will get to know who balamu is waki teri muntu yasobola kulaba muze radio mu ddwaliro mujja kumanya ni balamu
When the time has it done, is it done? Yeah. If you didn't have guns, what's enough? What you say, the jam. Don't even face with this. So when they want to need you, but just still kunda, they will still come and watch me. They want to need ya. Like go to down. Go down. I was saying, you can camera. You know how I not tell you. Simu Maroko yonko. Makati wanafuna ni charge yao mpango. So ule simu yangeno. Okujiteka ko wandawo ya wananji bemo chibaita. Chiraga madamse. Maroko sembeza wane bandeze kidaka lilo. So teka mu charge. Vibe na masa. Vibe katika na masa. I think I still charges. Oh yeah. Zimbabwe kuba musajja musirikale sibe Washington tali ku zya kuba president. Zalinga lenyo bwe bwe ngo fugense ino. Remember when we talked to Rasta? No muza bulaya bicho wajja wano. We met Bobby. Nakugamba indaka assignment kenjaga lonkolere bochigusa ninja nakwata Washington nyo. And until today naliyo Washington ila wakufuga zeba twagamba batwaye tukolera kufuna bifu nalinja gala just mpaka afoka muko kabwika. Manyi muri mori jagwa edi mutwe oba basoni ba IGP banda manabo zo imbo bagaba ba IGP. Ninda lija stope ko assignment kamuko ka. Nalinja kulonyeze Washington nyo yambuli. Oyo musajja nakati nzi just stanchi manyo oyo musajja manje kyante kwa kumusajja industry limu nabate ilaze Bobby ndike nakugamba mpayo just say what nzi producer no Washington seta cyaraba na musajja omusajja yali azina ensi yonna ngayimba ensi yonna neetya nafa ekigogombya kuzali gamba afudde simu nafa mba afudde ekigogombya ekigogombya Washington yaja kumbulira Sergeant Penge. Sergeant Penge. You don't know what you're talking about. Sergeant Penge. Washington imbochayo na ina Sergeant Penge. Nastanze manyeche bichimu wanu de. Bwasanga manango muntu kasa tibakuzala nga mu family enjavu. Radio yafa kuba wabe bali bavu yina kusente. Mugande Franka akubwa domu gobali yao matanka ne bajasi mbua. Mama banwa ya muzimbi teba tofanga ngo baddo va mu family enjavu and expect justice to prevail. Ned. Tukole nnyo kulaba nga tufune sente. Ubo mwana w'omwavu wafa abafudde. Radio buzibu bwe family yabwe enjavu. Yali munga sita. Batena violare. Batena vio mwana wa Kigozi ulabi. Botachituse ku ntikko. Ye batta mwana wabo omunako, omuni wa Kibbia. Nakutamani. Nafe ekigogombe yandifudde mana. And you expect me to believe that it's fokare? I don't believe in that nonsense. Ranga ulika energy drink lero yi ati mugamba tuwe mule yaka igwa munga tutandika ko Red Bull baka video wegwa lero akutano ba tujja gunedda you understand mujja kuddawo that is story not shebo we no serious story. We don't see their story. We don't be a dollar. See? Yeah. Sajja. Dafa Kigogomba. Thursday musajja. Mwana wa Kibbia wali omumali radio gakwata kinnairo bwati nejereza eddugala nagakombo nenga takika. Ngwa mubuze sendi. Uzaji ba celebrating a talk and talk. Ubaji talk and talk be yasanga. Ask Sandy. Go ask Sandy.
ask said aja kubuulira aja kubuulira akasajja kali story kyako Ikirina nagwa asobola okuwona by God's grace ikirina nagwa asobola okuwona naye waliwo obuzibu tulina obuzibu omu one problem singa asobola okukwata omwana gwe yagenda naye n'amugamba akomewo amulabirira ave ku lumbuye ekirina nagwa ajja kuwona tosobola gamba mulwadde kuddukanya bibiri kulaba musayi nga gumuggwamu ate akubire mutabani musayi mukondo nuwe sayi mugundi we bwanonye lumbuye gyali musayi gujja kumuggwamu tajja kugusa kino kati waliwo obuzibu mwamuwa mission abere nga anoonya lumbuye atadde same time omwagala awone kisoboka kuggwa tewali muyimbi alina mpunya kino nkibabuye muyimbi yenna mutuukeko omugwe mu kifuba basekse baddemu abekubisa ebifaananyi baddemu abekubisa ebifaananyi n'abayimbi kankuwe challenge emu sanga omuyimbi yenna omusajja ngamba sekse naye nalaba video bw'osanga omuyimbi yenna yenna omusajja mbadde nkusaba okola ekintu eki genda omuggyeko ekifaananyi oba omuwehaagwe fula muwehaagwe olabenge gye bawunyamu tayiva ku performance ne bawunya obutungulu bawunya obutika obubaala bawunya chachuwa premix abeeramu ebisuuku talina dde nankoko yadde akayiibwa kaweerera kambabuuliremu bamuloza muno nze mukuvula abayimbi genda omuwate omuyimbi omuwehaaga genda omuyimbi omusajja Uganda omuweko gwowahaaga labo balina empunya obutiko premix abantunda enkoko z'amagi oba eziguli mumanyi premix babiteekamu ebisuuku premix awunya ekisuuko ky'enkoko kyakyoyo nyina ogamba oba naye enkoko zalina oba embaata naye nga temuli muve mu selfie go deep omuyimbi omugwe mu kifuba oli awunya ati ali mukakuridi ali mukaguki talina jadde waddi udola twagideodula nti bino bibagulamu italina tewali muyimbi ayi kabeere naviyo yennyini namulaba mwana wa minisita ye talina mpunya ku ssaawa 7 kabeera katungulu akatungulu kamukuba ku ssaawa 7 kamuvaako kiro talina mpunya bakwate ezo envidiyo ziwunyemu olabo bayo katujire nti baziteekamu bakwate buli mulasito owulire envirizi omula oba alina tujire lyassamu kyebayita omuguwa guwunya kyebagiyita ettogero ly'amazzi naye ng'engatta enyirira ttogero ly'amazzi nga liri mu ddula eryewunya talina mudeka olive oil kagikubamu bwesigaziddeyo teyali muyimbi alina mpunya abakazi bagezaako naye nga nebirya yasini osobola omubuuza weweekuba perfume kitajja gikuguli oba yakikugu bulo bwali yanagulandi muyabundi zilayini zebufulumiziza sibayimbo buno bwali yanagulandi mwina zigundi zebwekubakuba ez'amaanyi naye era tewali muntu agirina mu bayimbi ttogero ly'amazzi mu debate. Don't see them and get scared, man. So what's happening is that don't you take it? They're just fumbling in life. Baumia. Lili puzzle buto baba ndiki. Sobola kubanga evo lya mapeera olya fene olya gundi tirina muntu ababuulira ndoba inawo omuntu amugamba leero muna ogenda kulya kino tebagenda mujiba lili puzzle just gundi ya mukote fene ya musigere bagamba mbu alusa fene ogenda oli akakola kakkubi ogedde omuti gwenja kukkubi buli wulya fene oliramu ensigo kati ensigo nezakukutte wano teri akubuulira nti kino oli ku kifo kawonya iti wonya nyama yenyamu wole pattern Guto down ogaba mu kinato ovudda ogenze ku binyiba just fin eyenjaga eba kuba n'otalaba kodibo eyenjaga eba ku fene no mwa ezo nsigo za fene
Burn White, big up, don't it? Me general that. Burn White. To me art. Kati omusajja wali ensigo za Feren, wali ya Feren alina mu ensigo musubira okuunya. Osuya ibipazo okuba mu nakawo awunye ki? Awunye ki? Bashuga mami bonna abakuba abayimbi basinga babakubira ku perfume. Mbabulire sino sivoola bana abawala abali ebulaaya bano bonna abakuba abayimbi oba bagula abasajja abayimbi ba artist abasinga perfume jamuweleza ne bamukuba bamuwa bamuwadde n'agimusomya n'agigugulinga n'abaga yakikugu biripazo tomusubira kuwunyanga ate asobola okulya ensigo za Fere zimulambye mugamba n'atambula bwati ale bamate gasiiba kuba ge gamututte mu balance ate nzawo life is funny ate nsiga pene ata mudi mulasa akuba katebo Never kati ngogera majanga bagamba mu Jay-Z yalinde ensigo za Fere embwe musimbi okay mulungu olinde kenya kiramba file olinde satu mutadeke migena misokoto jimedena olovudde mukunyoka misokoto ogeze mulinde Fene temuyira buso muluma bulume mukyali mukintu teri abalaba muli balasi mwavaako mwefuta bageto muli bageto tumaina muli kaswe kayinza kukola ne muvuge motoka take care of your character first before you take care of all these materialistic things. Fene mumulumisa manyo mwefuula bukima. Omuti gukubi okutundu damaso gugula omeketera mu kubaawo ma esegenda kukulalira wano mwana. Tutawonyere mwenye muna olagala za operation. Oyogera za operation uzagazaki. Mwana. Mekian badadam. No, you got the film. Michael Galero. Film. Michael Galero. Uganda erimu filimu. Jirabe duka. Ay. Nina Luzi. Ya celebrate da mazali bwa neti cho celebrate ngange gwe bagamba okwekebeza yakuzannye nakusula o yagana okwekebeza kyali ne kimusulawo gwe tojjango olina akaliro n'omuwasa akuzannya akusudde akusimye gold yawuli ate kyaliyo gold yawuliyo maze akusuddewo. What are you celebrating? Tomanyi olina kubeera kuddukira. Waliwo akafuka bayita Madi May kolina okusooka okuddukamu kuba yikyanyera kantetukanyera katotumba kisaka kigamba ya lwanto Madi May my sister vamu birthday tolina kyoselebrate nga wafumbibwa Doni Andule bamulalisa alina bye bamugamba okukola n'agaana Doni Andule alina bye bamugamba okukola n'agaana n'omugamba nti okay nziwa majangwe nati abasajja tuli babbula gwe nokkiriza n'obaako byokola kati wadi baddaze so celebrating mbali babako gyosoko okudduka agenda otuuka yasimasiime wali golodi awuliyo mazzi mwana wanagira bajoza abakazi ba mwana yakasimanga ebiseera ebyo nga awuliyo golodi awuliyo liborafiki famaika mbusima nasimanga awuliyo golodi Yasima nasima nawulira ndatuka kugoya yagamba kino kiki. Ando okujjukira mazina gamba mikyambada. Kada zakati zenina lozi kusanga kotie. Kukumori Morista. Yasima ne kisima kisubirayo zaabwe kigamba Mikyanya mshit so mikyambada daswa chiduka nachimazeyo mwana chimazeyo chikunyuza abana nachikunye emisinde ali magala nyoko yambo nebima na chaja de style ya ekiba kusanga mozere dio nga mulamusika kyakola sene mutipe anyway Uganda
Zani Brown ndeka ose tusola bimukulu uyu. Zani Brown tusola bimukula. Yategera industry y'abazinyi n'atala sidi ya kuzina. Nagamba ya basi. Mwana. Kati nange nafuka fani banyemera wano. Nina mu video kusatulating eyo. Nensirika. Kati ate ndaba buli omu, buli akola video mulaba. Buli mukutu gwa mulaba. Muntu aliza bude ndaba mu video wenda ngamba Amazing. Rekodi era tanafunya mpunya. Rekodi era nakuwa rekodi era de ya mtu ataina mpunya. Talina mpunya. Si papa ene mpunya. Aya siba teka bilizi bya buli kala kumitu asiba kiyirizi. Kati si papa mtu kubane ine mpunya banaye. Gula basipa po musajja ambala sabatu na ngaro zero is. Nabagamba abasajja bajja wano nga befulati bagagga bajja kudduka. Doni nasa yafuna ne pule limwe linya talina mpunya. Zimbabwe nezali yenjini talina mpunya ali awo muntuufu tanafuna muntu amubuusi ati kino kituufu. Nze sisobola kubeera ku TV bw'essito obwo nenzija mu saati emu eba namunda ba mu saati emu owanga ku bintu ebiri ebya layisi mu Uganda. Sipapata sobola kuunya yadde kantu konna. Talina mu yadde mpunya yonna era omusanga nga katungulu afu ya 24/7 onion. 24/7 kaba katungulu kalika onion dandala. Nakugamba tuva matuga tuva mulungu kugaba sene nga katungulu dandala. Do you expect a thief to have a smell? Omubbi asosayo omuntu. Mulimu omubbi ababbi bedda batekanga yakatunga agenda nasime ekituli mu nyumba. Nasooka nga tannateeka kulaba baba mulaba asoosayo kati kulaba. Bw'okatema amanya bagenda mutema si papa saayo omutwi. Ababbi bedda abakungu asooka kuteekayo kantu bw'okatema ejjambi yanga adduka. Si papa wasimu ekinya mu nyumba yo yateekayo mutwe nga konkomeka mu nyumiza. Omusobira okuba n'empunya oyo. Ekyawa kyawe ndanga omuntu agugaba yafiya. Osuka si papa okuba n'empunya nga ateekayo mutwe bw'ati mu kintu kituli. Talina na budde buteekayo mu kintu oba ogutema ye kyawa kyawadda. Weero ku lutwe lwa si papa. Ebiwundu byalina byetaaga empunya. Eritimba lwamu oliwo ekiripaapi. Eyinza okubeera n'empunya olwo si papa. Bangambi Bad Black alimu ekizayi. Living a billion on minutes. Ewe musanga. Sibisobola nekyambaga. Nasigala mu layini yange. Ate nga nkyali mu layini yange. Jabalaba mwenna mbalaba mu ango manyize ndi sitaani ndabeeno. Nindabeeno nengamba alright. Sipapa nabulabene ku kitanda kinga ati papa possibly fan. Ngali ku kitanda n'obwana bwe bubiri naye ng'erula byendera amagulu alinga omusajja ava okulima evu mwana nikyambada. Jeno bya expose kati yabuuka afunamu ku ssente. Ebintu byakola bya exclusive. Kitegeera. Godi era dali mulesa abeeremu empunya. Nadukira mu basajja abatawunya. So we also want to say big up to everybody abaddeko. Neko mu gym nzirukemu ko katono. I have to run around, no? Nakudduka mu ko katono. Kuna di mulaba yambala obupate pale agenda mu gym. Talina mpunya. Manye kivye bayite empunya. Magala nnyo baganda ba.